Mu mwaka gwa 1987 nga gavumenti ya NRM kyejjetwala obuyinza, waliwo enteekateeka y'okukuba ttooki mu byenjigiriza by'eggwanga eyakulemberwamu Profesa Senteza Kajubi kati omugenzi. Ebyazuulibwa byayanjulwa eri abakulu bekikwatako mu 1992 mu kiwandiiko ekyatumibwa The White Paper. Nga wayise emyaka 35 okuva olwo, gavumenti era etonzeewo akakiiko ak'enjawulo okuddamu okukola omulimu gwe gumu. Akakiiko yakateekawo mu mwaka gwa 2021 mu mwezi ogwokutaano nti kale katunule mu nsonga ki ezikosa ebyenjigiriza n'ebyemizannyo mu ggwanga lyaffe. Akakiiko kano kagenda kukubirizibwa eyaliko minisita w'ebyenjigiriza Amanya Mushega ng'amyukibwa akuyira akakiiko akateekateekera eggwanga Joseph Muvawala. Mu bimu ku bigenda okussibwako essira kuliko okulaba wa gavumenti weetuuse mu kussa mu nkola ebyo ebyazuulibwa akakiiko ka Profesa Senteza Kajubi, okulaba oba ebisomesebwa abayizi wamu n'engeri gye bigezesebwamu ku mitendera gyonna bituukagana n'omutindo, okwekenneenya omutindo gw'abasomesa ku mitendera gyonna mu ggwanga, okulaba oba amateeka agazze gateekebwawo okulungamya ebyenjigiriza mu ggwanga gassibwa mu nkola, wamu n'okulaba engeri ensomesa y'ebya tekinologiya gye bisobola okugattibwa mu byensomesa by'abayizi ebya bulijjo. Omulimu guno gugenda kukulungula omwaka mulamba era ng'abantu ba bulijjo nabo baweereddwayo omwezi gumu okuwaayo endowooza zaabwe. Bw'oba olina ekirowoozo kyonna ky'olowooza nti eno enteekateeka eyinza okukola ki okutuyamba ng'eggwanga mu byenjigiriza, oyinza okuwandiika. Tujja kusinkana n'Abannayuganda mu workshops oba seminars mu bitundu eby'enjawulo. Abamu ku bakugu mu byenjigiriza mu ggwanga baaniriza enteekateeka eno gye bagamba nti yalwa. Bano boogedde ne we balowooza nti gavumenti weesaanye okussa essira. Kamakinga sure nti gavumenti omutendera ogwo gwa preschool wa nursery education nagwo egutwala okulaba nti buli mwana wa Uganda afuna omusingi ogwo. Engeri abaana gye bagezesebwamu ebigezo ne wooteeka essira mu bigezo kirina kikulu nnyo kyekiraga omusomesa ki ky'alina okusomesa n'omwana engeri gy'alina okuyigamu. Wabula ono aliko amagezi g'awadde gavumenti ku ngeri gy'esobola okulaba nti ebintu ebinaaba bizuuliddwa bissibwa mu nkola. Singa kayamba maybe ne katulaga ebintu kimu okutuuka ku 5 ne bwe biba 3 bye balaba nti singa kino kiba kikoleddwa education system yaffe tegenda kuddamu kukola ki kubeera nga bwebadde. Kati ekirindiriddwa okulaba engeri ebinaava mu kwetegereza kuno gye bigenda okukyusaamu ebyenjigiriza mu ggwanga. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.